Oluvannyuma lw'enkayana ezibadde zirudde nga zitabudde bazzukulu ba Kasujja ab'eddirengeye. Olwaleero omukulu w'ekika kino Haji Muhammad Kibirige Minge Kasujja ayise bazzukulu be mu lukiiko okusobola okumanya ensonga ezikwata ku kika kyabwe. Olukiiko luno lutudde ku ofiisi y'ekika kino esangibwa ku kasozi Namirembe wano mu Kampala. Okusinziira ku jjajja w'ekika ky'Engeye Omutaka Minge Kasujja Kyesimba, yafuna okwemulugunya okuva mu bazzukulu be nga bwe waliwo ebyali bitatambula bulungi, naye kwe kuteekawo akakiiko okusobola okugonjoola ensonga ez'enjawulo. Nateekawo olukiiko olutabulula enkaayana mu kika kyaffe eky'Engeye. Era ensonga gye baasookerako yeyeekwata essiga lya bakazi. Era emaze omwaka mulamba n'ekitundu erondoola ensonga eyo. Mu lukiiko luno jjajja Kasujja asabye bazzukulu be bonna okukkiriza ebyo ebyavudde mu kakiiko kano, songa era abasabye okukolera awamu okulaba nga bazza ekika kyabwe ku ntikko wamu n'Obuganda bwonna. Naye nga Ssaabasajja Kabaka yali yasalawo dda kikolekiakimuge mutawera sakiti osiga lya bakazi, naye abamu ku bazzukulu mu kika kyaffe eky'Engeye basiba amatiza, teekawo olukiiko bongere okujawulula, naye ne basaba bakimanye nti Ssaabasajja Kabaka kyabasazeewo tewali akyayinza kukijja. Ate ye w'essiga ly'abakazi lwendo mu kika kino yeebazizza nnyo jjajja waabwe olw'okulaba ng'agonjoola enkaayana ezibadde zirudde mu kika kino. Nga w'ekika bakazi lwendo si ye Kawooya bakazi lwendo, w'ekika bakazi lwendo Ssemandwa jjajja w'ekika ky'Engeye, ne balaga nti ava mu lunyiriri lwa Ssemanju ekikimpadde essanyu, ne balaga nti ava mu Sekiti nakyo kinsanyusizza nnyo abo okulungamya kwabwe kubalungamizaamu ensonga ezo. Kwebaza jjajja Kasujja olw'ekyesimba Muhammadu Minge olw'omusango olw'okusala amazima ku nsonga z'abakazi bwendo zibadde zitubbye omutwe, naye nga nze akulira omutuba gwa Munsi era ndeese bazzukulu be bonna beebaza. Oluvannyuma bano batondedde jjajja waabwe ebirabo nga bamwebaza olw'okubakulembera obulungi. Zubairi Lwalira, BBS Telefaina, Agesigika.